President Yoweri Kaguta Museveni, President Weguanga, agambi abayekera ba ADF, abagambi nti bawanike, obaba sigaleyo eje eria UPDF, libakubire ddala. Iragama tewali kisa, bwebata wanika, nebewayo mikono ja government, bagenda kubakubira ddala. Oye President Museveni, wabula the buzz yuji tukugama subscribinga, onyigene kukadeka notification. Oso wolo kwa ngofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Irange na kongera okuba kulisa ayo muguno mwaka omukade biri abiri mugumu. Tebiba debi angu mugukulike. Iramba galiza omwaka omupya biri abiri mwe biri. Gwe tutandise olunaku olwaleero. President we guanga President Yoweri Kaguta Museveni olunaku lwa yesterday ngakola address of the nation yagaddewo omwaka biri abiri mugumu. Ngatutandika guno mwaka omupya biri abiri mwe biri. Woyasinzi denayo garanti abayekera ba ADF amagezi gasobola kubawa gali gamugoka gogo kulaba nti bawanika naye gamanti bibagana ne batewayo bagenda kubakuba kubanga esawa zino president ya gamanti esawa zino eje area UPDF neje area DRC forces bamaze okukapturinga camp za abayekera ba ADF ezisinga wali mugwanga eriya Congo irane headquarters zawe kambi ya yu nayo abasajja ba UPDF na abasajja ba DRC forces ba malada okujeddiza kikulagira danti abayekera ba ADF tebakyasobola wabula President Museveni gamanti singa tebavaayo ne bawanika tebaina kyakola bagenda kubakubira ddala era President gamanti tebagenda kuva mugwanga eriya Congo agamanti abasajja be aba UPDF siba kuva mugwanga eriya Congo nga tebana bakukakasa ddala nti abayekera ba ADF tebakyaliyo era gamanti bagenda kukola ekisoko kulaba nti bakuba abayekera ba ADF bakuba emirandira jabwe jonna era esawa zino nabakulembeza abayekera ba ADF bali mukunonyezebwa esawa zino operation eziliwo zira zakulaba nti bayiga abakulembeze abayekera ba ADF Musa Baluku nabasajjabe wabula President Museveni abawadde amagezi nabagamba nti singa bawanika bagenda kusonyiwa baddeyo mu bantu babulijjo nga bwekimanyi nti government yegwanga baina eteeka lye bayisa mu mwaka ogwa 2002 Amnesty Act. Amnesty Act egamba nti singa omuyekera yenna yenna abadde alwanyisa government singa yewaayo mu mikono gya government aba ajja kusonyiwa addeyo mu bantu babulijjo era bamuwe n'entandikwa. So President Museveni yagambye abayekera ba ADF nabagamba nti singa kisoboka bandi badde bewaayo ng'obudde bukyali wabula nga singa tebewaayo ebintu bijja kubabeerera bizibu era gamba nti ejere erya UPDF neje erya DRC forces bagenda kukola ekisoko kulaba nti bayiga abayekera ba ADF bonna gye bali esawa zino kubanga gamba nti esawa zino bageza kulaba nti beetaasataasa era bamaze n'okukizuula nti abakulembeze abayekera ba ADF bawangalira mu cities wali mu ggwanga erya Congo bali bavaayo dda mu bibira ng'abasajja baabwe baabalekayo. Wabula President agamba nti abasajja bano balina okulaba nti bewaayo kubanga agamba nti balabye nti UPDF erina obusobozi bwonna obusobola kubayiga mu bitundu yonna gye beekukumye yensonga lwaki President agambye nti abasajja bano balina okulaba nti bewaayo. Wabula kinajjukirwa bulungi nti n'omuduumizi w'eggye erya UPDF ery'okutaka Jeno Muhoozi Kainerugaba naye emabega kwawo yavaayo n'agamba nti abasajja bano balina okulaba nti bawanika. Naye yavaayo n'agamba nti amagezi gabawa balina okulaba nti bawanika olw'ensonga agamba nti abakulembeze baabwe baabasulawo ne babaleka bokka agamba nti obudde bukyali balina okulaba nti bawanika wabula agamba nti singa tebawanika nabo tebalina kyakkola bagenda kubakuba era n'omukulembeze w'eggwanga agamba nti naye ge magezi gokka gayinza okulaba nti awabayekera bano aba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo wabula the buzz yuji twakivaako naffe tukyaliwo okulaba nti tubatusako ensonga zonna tugenda kubanga tuba disappointinga.